Ngate ye omukulu Bobi Wine achali mugwanga eri Amerika ku mirimu egy'enjawulo essaawa zino oluvanyuma lwa premieringa ate muviye eyalabibwa enkuyanja y'abantu ate kyaddaaki ye omufu oba muyite Jaaja Nup omulambo gwe gwatuuse olunaku olw'eggulo era ku kisaawe Entebbe yabadde alindiddwa oba omubiri gwe gwabadde gulindiddwa Secretariat yonna eya Nup twalabye Lewis Lubongoya ne tulaba abantu bangi ne ba bodyguard omuliba akirewo kivumbi bonna babaddewo ku kisaawe ky'ennyonyi ate mwatu nga balinda omulambo gwa comrade eyafiiridde wali mu America amanyiddwa nga Jaaja Nup mu mbeera eyo bambi abantu ennaku ate yabayinze kukakana nga batandise okwoza ku munye naye nga musajja abadde mpaji nene nnyo mu kisinde kino ekya Nup n'ekibiina ekya Nup okutwaliza awamu kw'otadde n'abantu abali mu diaspora omukulu ono abadde mpaji nene nnyo mwatu mu kugusa ensonga ez'omukulu Bobi Wine n'ekibiina ekya Nup naye yakomezeddwawo ku butaka era ng'ate amaziika ge nago gakyali mu nteekateeka naye nga ffe twagadde tukuwe update osobole okuba nga otegeera ate ekigenda mu maaso Progen Media. Buri mulembe gukyuka nezimba nayo ekyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo kika kino mutambule n'omulembe tukola general construction okuba plani za buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi za buli kika tusangibwa nateete ku Prime Village Mall Level 2 Room D7 esimu noti 75 noti 54 nye noti oba noti 72 noti 9 nye 2 emu kato akura construction services limited zimba Uganda.